ekiri mu Enkuka Abantu Essanyu Jerere ne His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi asuubirwa okwegatta kw'abo bonna abagenda mu nkuuka. So baganda baffe, mikwano gyaffe, eno y'Enkuka Abantu. Abantu ba Ssaabasajja bakedde dda okujja mu Enkuka Abantu era nga embeera bw'eti bw'eri. Mukwano nnyongera obbajjukiza nti embeera ya Enkuka Essanyu Jerere kye nnyinza okubagamba. Tuli mu Enkuka Abantu olunaku lwa leero, ennaku z'omwezi ziri 31 mwaka 2023. Tuli mu Enkuka Abantu. Baganda baffe tetwagala mu bongoote. Mujje tubugebuge Ssaabasajja Kabaka, Pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu tunyumirwe baganda baffe kye nnyinza okubagamba. Enkuka Abantu, mukwano Abantu, jangu buzzi mu nkuuka, kye nnyinza okubagamba. Embeera yonna etambula bulungi, buli kimu tutambula bulungi, anti Enkuka Abantu. Tetwetaaga yenna abongoota, wabula tukoowoola Bannayuganda okujja mu beewo mu Enkuka Abantu olunaku olwaleero. Baganda bange, mikwano gyange, ligenda kuba ssanyu Jerere, kye nnyinza okubagamba. His Excellency the Elected President of Uganda naye tugenda kuba naye wano mu Enkuka Abantu. Hello Uganda, hello Uganda, hello Uganda. Mukwano.
byebyo ebimu ebiri mu lubiri lwa Ssaabasajja e Mengo era nga buli kimu kigenda mu maaso n'okuba nga kiteekateekebwa era nga buli kimu tugenda mu maaso n'okukikutuusaako mu lubiri lwa Ssaabasajja e Mengo. Mukwano gwange muganda wange gw'atannatuuka nyongera okujjukiza nti yanguwako otuuke olabe weerire embeera nga bw'eri mu lubiri lwa Ssaabasajja e Mengo. Baganda bange mukwano gwange tuli mu nkuuka era nga embeera egenda mu maaso bwetyo bweri baganda baffe mikwano gyaffe. Tobaayo nkuuka tobongoota mukwano ng'ozeesigiriza ng'osigadde eyo. Tuli mu nkuuka tobongoota. Embeera yo bwetyo bweri baganda baffe mikwano gyaffe enkuuka tobongoota baganda wange tuli mu nkuuka tobongoota mukwano mujje tunyumirwe mujje mu nkuuka tobongoota tulabe nga buli kimu kigendera ddala mu maaso baganda baffe mikwano gyaffe eno y'enkuuka tobongoota. Tobongoota baganda baffe tobongoota jangu tugende mu nkuuka tubugebuge Ssaabasajja.